Yes, it is so funny, but it's tulina okuba nti tukigumira okusobola okuba nti tweyongerayo anti ate buzibu ki. Omwogezi wa Bobi Wine amanyikiddwa nga Joel Ssenyonyi bwe kityo agambye Muhoozi genda otamerukuke muli lekera okwogera ku nsonga z'otamanyi kwata boto y'osirika oli mutamivu genda onywe mwengegweo va ku nsonga z'eggwanga. Muhoozi agambye amajega UPDF teri jeri yonna mu nsi yonna lisobola kugenganga kuba gattabo makambo egakuba tegamanyi gaba America, tegamanyi gaba Faransa, tegamanyi gaba Libya, tegamanyi gaba Congo, tegamanyi El Shababu, tegamanyi majego na lwaki Muhoozi ayogera bwatyo era mbeera ki egenda mu maaso wakati wa Muhoozi ne Joel Ssenyonyi bye tugenda okuba ntukutuusako lwaki bagamba nti Muhoozi mutamivu ate lwaki bwe bamugamba ko nti mutamivu yagenda mu maaso n'okuba nti asiba abantu y'obuvumu Joel Ssenyonyi abujjawo okugamba musajja mukulu amanyikiddwa Genda Muhoozi nti kwata chopa yo gwe wesirikire, grab your bottle osirike gwe tami afuna chopa yo osirike bisigadde ome kugenda kwogera why Ugandans take this guy as a drunkard. Lwaki ebiseera bisinga abatwala Muhoozi as a drunkard master and still lwaki Bobi Wine bino byonna abikola. Yes, lwaki abawagizi ba Bobi Wine babikola. Bobi Wine agamba nti naffe batuyita omuyaga nga tetusiba abantu, ono omusajja agenda mu maaso n'okuba nti obulya wasiba abantu abamwogerako tugenda kutuusako emboozi nga bweri osobola okuba nti ogimanya. Atukwaniriza nateera ku mukutu gwaffe y'omuganzi ogumanyikiddwa nga Uganda Mukamooli amenyera eddoboozi bamutantambi Jimso namonu Richboy Maxud Junior made in Uganda. Webale kuba nti otambula naffe, webale kuba nti subscribing. And now we're going to talk about politics. Politics business battle wakati wa NRM ne people power ekyagenda mu maaso n'okuba nti era lutalo wakati w'abawagizi ba Bobi Wine kugatana abawagizi ba NRM Muhoozi 2026 project bagenda mu maaso n'okuba nti besuye ebibuuzo. Olwaleero Joel Ssenyonyi bw'ati bw'ayambalidde Genda Muhoozi. Ffenna tukimanyi nti omutabanyi wa Yoweri Kaguta Museveni first son era nga commander wa land forces at the same time yatondawo ekibinja kya eje manyikiddwa nga CSFC. Omusajja ono amanyikiddwa nga Muhoozi Kainerugaba agenda mu maaso n'okuba nti alaga ambition ze ez'okulembera eggwanga lino. Wadde nga agenda mu maaso n'okuba nti alaga ambition z'okulembera eggwanga lino, agenda mu maaso n'okwolesa school mu nkugu skills mu department y'ekinnamagye, era agenda mu maaso n'okuba nti yegomba abasajja okuli kye abasajja ab'amaanyi abagenda mu maaso n'okuba nti obolyawo balwanirira Cuba. Yes, balwanirira Cuba bagenda mu maaso n'okuba nti babeera ba warrior b'ensi yonna. Kye y'omu ku balolomodobe kogata ne Fidel Castro bonna bagwanga bali bagwanga ya Cuba. Bano nno bagenda mu maaso n'okuba nti batabaze mundu across the world era nga bagenda mu maaso n'okuba nti bafugaza Abamerica. Omusajja ono agenda mu maaso n'okuba nti atendereza ejje lyatu erya Bannayuganda era nga ejje lino obolyawo zino yali mu mitambo. Butunulira Uganda amagye byagenze kuba nti gakola mu nsi yonna gagenda maaso n'okuba nti gakwewunyisa. Tujjukire nti musajja mukulu amanyikiddwa nga eggwanga lya America limanyikiddwa nga eggwanga lya America lyagenda maaso n'okuba nti lirumba musajja mukulu amanyikiddwa nga gayoyo mwerabide yali wa Iraq. Saddam Hussein yagenda maaso n'okuba nti limulumba nemukuba nemukwakulako. Wonna obutuji ne bugenda maaso n'okuba nti bweyongera. The mighty UPDF yagenda maaso n'okuba nti etekayo troops mu Iraq. Mpola mpola yagenda maaso n'okuba nti efufugaza abayekera abali awo. Tujjukire nti ffenna El Shababu yagenda maaso n'okuba nti obuli awo efufugaza Somalia n'amawanga agagyetolodde. The mighty UPDF negenda maaso n'okuba nti erumba era nga bwekyali mu Central Republic. The mighty UPDF yagenda maaso n'okuba nti
kuba the mighty UPDF yagenda maaso n'okuba nti egumbulula abayika aba Eric Machar abagenda maaso n'okuba nti bafugaza Southern Sudan mu operation yaliyo mu 2016 around there. Mpola Juba bali bagisazeko nga omusajja mukulu amanyikidwa nga Salva Kiir bamutute. UPDF yagenda maaso n'okuba nti taking over. Mpola Somalia balumbye yagenda maaso n'okuba nti era erumba eggwanga lya Congo nabwe kinefugaza. So now Muhoozi agenda maaso n'amajege gadumira ogenda maaso n'okuba nti afugaza abala Baiko Gata abasajja abakubye mundu bamukwata mundu aba ADF Congo era nga avudde nagamba nategeza ensi nti tewali je mu nsi yonna lisobola kuba nti lyenganga je lya UPDF. Wanono Joel Senyunya avuddeyo namwaka nagamba nti okujjako kuba nti okutiisatiisa n'okuba nti wenyumiriza n'okwagala okuleetera eggwanga lyati Uganda obuzibu je kigwe lyogamba oba ebintu ebisinga oba olyawo obyogera. Musajja mukulu amanyikidwa nga Joel Senyunya nga omwogezi wa Bubeni avuddeyo n'arifaringa statement eno Genda Muhoozi ku Mwenge ngagamba nti yonna abikosa influence because of alcohol. Jukira General Kaine Rugaba Muhoozi agenda maaso n'okuba nti akwata political analyst agenda maaso n'okuba nti oba olyawo mugamba nti mutamiivu talina byasobola biki ebyo mpola ngagamba tajja kukkiriza abantu kuba nti bamusimbako kati kumulirako obugaati okugezako okuba nti bamuinsultinga nga bakozesa akawayiro aka freedom of speech n'agamba nti nedda so far musajja mukulu amanyikidwa nga Joel Senyonyi avuddeyo n'ategeeza abantu nti ogw'omwenge genda maaso n'okuba nti otherwise talina kyagamba ggwanga. Jukira Bobi Wine ebiseera ebisinga naye bagenda maaso n'okuba nti bamufaringa ku njaga naye ng'ate ye tagenda maaso n'okuba nti anyiiga wabula ng'ate ebintu bya Geno byafuuka bya Geno lwaki mukuba bwe muti nsuubira tebamulekera kibumba gano n'amalala tujja kutuusaako exchange of words between Muhoozi and people power and why people think Muhoozi doesn't deserve to become a president. Tujja kusigala nga tukutuusaako and the reason as to why lwaki abantu abamu bagamba nti General Kaine Rugaba Muhoozi is supposed to be the president, the next president of this nation. Bitigwe byowulira 2026 agenda maaso n'okuba nti alanda era nga bwe twogerera yes botunulira ebigenda mu maaso bikulagira ddala nti Bobi Wine agenda gezaako kuba nti yenyweza okujja okuvuganya kuba president era nga agamba nti 2026 agenda maaso n'okuba nti amega yenna gwe banaamusimbako. Muhoozi agamba nti 2026 no matter what I have to become the president of Uganda whether by bullet or ballot kyonna ekigenda okujja mu maaso I'll be the president of Uganda. Museveni agamba talina gwagenda kuteka kulembeze byampaka. The people of Uganda will decide who is next president. So nolwekyo ababaye ne bagamba nti oba Museveni agamba talina gwajja agenda mu maaso nakuba nti ateeka ku buyinza nga tebamwagala. The people of Uganda will say byonna yabyogedde naye nga tewaliwo etteeka erigenda mu maaso n'okuba nti obolyawo liteeka bannayuganda ku bunkenke lyetteeka lye baleese nti ba MP bajja ogenda mu maaso n'okuba nti obolyawo balonda ba president ng'olwo omuntu wa wansi olina kulonda MP oyo yalina okuba nti akulondera president wo. Ekibuuzo kiri nti NRM mu Uganda ekyali n'ebifo bingi mu parliament era ng'obolyawo NRM bwegenda mukuba MP mpola kino kijja kuleeta obuzibu nti abasinga obungi NRM ejja kutekinga over era obuyinza. Wano nno aba opposition bagamba nti kino kibeere unfair okukwata obukulembeze n'obuwa abantu abatono ennyo okusalirawo eggwanga kubanga abannayuganda eddembe lye babadde basigaza kwe kulonda president waabwe. Bangi bagamba nti Uganda oba olyawo democracy abantu bamutegeera bubi n'okuba nti bamutwala buli kyova olaba abantu abamu bakozesa democracy okuba nti bainsultinga abalala. John Yoweri Kaguta Museveni yavaayo n'agamba nti talina gwagenda mu maaso nakuba nti kapapatikako. Waliwo omusajja mukulu amanyikidwa nga
General Katumba wamala General Katumba James wamala yavudde n'agamba nti Bobi Wine ojja kufugako Uganda eno singa ojamu kibayita tribalism nti Uganda yabana Uganda buka so siba just bano baganda byebyo ebitambula omusajja agambye munne nti goli mutamivu tuvire ku ggwanga tolina byosobola kuba nti olifaringa n'okuba nti okola statement ya musajja ono gyagambye the mighty UPDF terije lisobola kuba nti lyeganga omwogezi wa Bobi Wine avudde n'agamba nti ono ayogera kasasi n'omwenge gwe gumuliko byayogera bikyamu the mighty yes the mighty UPDF yaffe omukulu agikubye wansi kitolowooza leka comment leka endowooza mu comment section tusobola kuba tutambula ffenna webale kuba nti otambula naffe ku president ngenda kwekera ekibuuzo kino ku president omutamiivu n'omuyaga ndigo ogenda naye soko twereply eyo tusobola kuba ntukomera ku president omutamiivu ne president omuyaga ndigo olondako genda mu maaso n'okuba nti otuwa opinion mu comment section tusobola kuba nti otambula ye 2026 oli team Muhoozi oli team Bobi Wine team 2021 otubulire oli team Muhoozi oli team Bobi Wine ndaba project Muhoozi etandise okuba nti eranda ku Twitter kugatane social media platforms ezenjawulo PR fuse PR. Who is your next president? Is it Bobi Wine? Is it Genda Onywe Mwengegweo? Thanks for following us, loving us. It's me, your boy Jim, so rich boy Maxo Digital Bed in Uganda. I'm neither pro east nor pro west. I'm just simply pro Uganda. Yena siri munabya fuzi era sina runda lwempagira ni just Uganda. Katukomeo, bye bye for now.